Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa nnya ku kyalo Lumejjere ekiri mu disitulikiti y'e Ssembabule. Kyaddiridde motoka y'ekika kya Cosita eyabadde eva okuziika mu disitulikiti y'e Ibanda okulemerera omugoba waayo bw'atyo nagikuba ekiggwo. Kiteeberezebwa ng'akabenje kano kavudde ku nguudo embi eziri mu disitulikiti y'e Ssembabule. Mu balumiziddwa mwe mubadde n'omubaka wa Kasambya mu Paalamenti, Luwis Gaffa Mbwatekamwa. Bano baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu ery'e Mubende okufuna obujjanjabi. Wabula Mbwatekamwa avudde mu mbeera abasawo bwe bamutegeezezza nga bwe watali ddagala limala okusobola okukola ku balwadde bano abamenyesa amagulu wamu n'abalina ebisago eby'amaanyi. Bano basazeewo okulimuwandiikira. Tubagamba ne mugamba bino bya Mbwatekamwa mwabakyawaana era nkusabira gwakyawaana kikutuukeko. Bw'olifuna ekikutuukako nga bwe kyantuuseeko ne bwe kituuka ku balala bw'olitegeera bye twogera, naye nze kintuuseeko naye nga nkimanyi nti gwe bityo bwe birina okubeera. Naye tetuyina kye tusuubira mu gavumenti ekirungi nti bajeti ya health ey'ebyobulamu abandi badde bajongeza twagisaze obuwumbi 32. Omubaka Mbwatekamwa nga yaliko kakiiko akatwala ebyobulamu mu Paalamenti agambye nti abantu bakyeyongera okufiirwa mu malwaliro olw'ebbula ly'eddagala oluvannyuma lwa gavumenti okusala ku nsimbi ezibadde ziweebwa minisitule y'ebyobulamu. Kitegeeza nti olwaleero ne bw'obadde nga bakugamba genda ogule empiso, simanyi saawa zino bagenda kugamba ogule ki kubanga budget ebadde waggulu ne bakugamba genda ogule empiso, naye saawa zino budget gavumenti egamba nti sente nyingi katuzisale. Akulira eddwaliro ekkulu e Mubende Dr. Alexandema mu kwogerako naffe ku lukomo lw'essimu ategeezezza nga bwe balina eddagala erimala wabula ng'ebika by'eddagala erimu teririiwo mu kiseera kino.